naye sinalaba muntu akolaganye ne Bobi Wine nga amuli kumpi nga avayo n'akyogera abakyogera bonna bali distant bali wala nzena nkola ekintu kyonna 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 kwa Bobi Wine sifayo as long as he had a say ne wonkola ki ku lwa president wange kasita manya nti ali safe ebirala sifayo kino Waluwe ngambe zibadde zitambula mbuno Bobi Wine mukodo tavaako yadde n'ekikumi mbuno akasente ke akalya yekka bano abantu ababadde bamulyamu olukwe babadde abasinga kyeboogera tujjukira bulungi nnyo full figure bwe yava mu People Power n'agenda mu NRM yagamba mbuno Bobi Wine mukodo nnyo nnyo nga bw'okiwulira mbuno akasente ke mbuno akalya yekka naye olunaku olwaleero mukyala we Babi Kyagulanyi azze atangaze ku nsonga eno. Bwe baba bakukonkuludinga basoke babuzenga abantu abamwetoolodde kubanga nti waffe natuhandolinga ebintu mu ngeri y'enjawulo. Oba oli mukodo oba toli kitegerekeka okuva ku bantu abakuliraanye. Bwe mba nkola naawe nga nzija ne kabalagala mu kabaketi. Bwe mba sikuwa mba mubi mba mukodo. Naye sinalaba muntu akolaganye ne Bobi Wine nga amuli kumpi. Nga avayo n'akyogera abakyogera bonna bali distant bali wala naye bwe mulifuna chance which I think will be hard to get kubanga abakoledde ebirungi bonna they are not the type who will go out and say mwe mulaba bulabi kumulwanirira mwe byemwogera tembitegeera kubanga they have a personal relationship bintu byokugabibwa I won't break down what he gives out but Bobi is a selfless person nango oluusi ntuuka ne ngamba nti banaye ogabangula tewerowooza oli ku Uganda News Updates kyoba oyina okunkolanyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge mwebale nnyo mwebale eddala sigadde enziro gy'amaloboozi.